Ng'obadde osuza omwana teyeebase, tasomye, naawe omusomesa weekubemu mu mutima nti ensobi bw'ogikola, buli lw'ogikola ensobi edda, omwana oyo ajja kutuuka ategeera, amanye nti byewamukubira byali bya bwerere. Singa wamukubira, lwaki tolimye bijja bya jjajjaawo? Lwaki togoberedde ennono? Ebyo byolina okusomesa omwana, kubanga abajja mu maaso gaffe bye batubuuza ebintu biba bibiri: ekyo taata nga teyakindaga, jjajjaffe nga teyakindaga. Abamu babiraba abantu bafudde, kubanga babikola mu kkukuta. Ensonga lwaki ntandise neebaza nti Ssaabakabona anunudde abantu bangi, ate neyeefuula lumira mwoyo, kubanga abatayagala ayogere ku mazima ago bangi bangi bababiriddemu nga bamanyi ensi ekoma ku bo. Nedda, mwekubemu mu mitima mmwe bannaddiini, ensi tekoma ku mmwe. Abantu mutandike obabuulira amazima, kubanga lubaale bw'aba akuluma tagenda kukusonyiwa. Lubaale bw'aba aluma omwana wo tagenda mumusonyiwa mpaka abamu bakukuta, n'olaba nga bajja mu masabo ekiro, n'olaba nga ye ayagala bamukoleko sipeeso olw'okuba atya okuswala. Amazima gaba mazima. Muveeyo mu lujjudde mwongere okwagala bajjajjammwe, muveeyo mu lujjudde mwongere okwagala obuwangwa n'ennono, kubanga obuwangwa bwe twawabira si bwaffe. Ensobi abaana bammwe bazitanze, nabo bakooye, kati babeevuma. Mudde ku lubereberye muwulirize ebigambo, gano ge mazima. Gwatutte akaseera n'owuliriza n'owuliriza ebigambo bino n'abaweereza abalala bye babateerako, muwulirize nnyo ate nga mugoberera. Nti abamu abantu embeera ebakwata, ekyamazima n'otuuka n'okusula enjala, Oli akugamba nti ekyamazima ne gyendaga simanyiiyo, n'abaana ndese simanyi kye banaalya. Naye omuntu alimu obwakatonda, omuntu aliko emyoyo, omuntu alina abalongo, waliwo ekika ekitaliimu balongo? Osobola otya okubulwa ekyokulya? Abantu mudde ku nnono, kubanga bantu baffe kyemutamanyi nti embaga ey'okusamira ebeeramu ebintu bingi. Ebeeramu omuntu okufuna omukisa, ebeeramu okuyigiriza jjajjaawo okuweesa ssente, ebeezaawo okuyigiriza jjajjaawo akuleke olime osobole okufuna ky'onaaliisa abaana, ebeerawo okulaba ng'ofuna omukisa nga omulimu ne bwe guba guli Bulaaya osobola okugufuna n'ogukola nga jjajjaawo tayombye. Kati abaana baffe, bannyinaffe bali ebweru eyo n'ebintu byabasobera, kubanga bagenda bugenzi mitwe mikalu nga tebeeteeseteese. Tasiibudde, teri mutala gw'otuukako nga si gwa kitaawo, nga si gwa nnyoko, n'ogufunirako emirembe. Bajjajjaffe bwe yatuukanga ku mutala omupya asooka kweyanjula, naye gwe agenze emitala w'amayanja mw'abo ba kyerupe, omanyi bwe beeyanjulayo? Gwavudde eno n'ogenda, sente zonna kyova muzikola nosanga be waziweereza baazirya. Bw'obanga ogize n'olwalirayo ne bakuzza, ate nga waleka otunze ebibyo. Bannaye, mudde ku lubereberye. Teri mutala gw'ogendayo gw'ogendako n'oteyanjula nti nze gundi, nvudde gundi, nsaba nkwatagane n'emyoyo egiri ku lusozi luno oba n'emyoyo egiri egitudde ku ssemayanja ono. Naye mwe muva buvi eno ne mugenda, ekivaamu kulwala, ekivaamu akasente k'okoze konna bakabbye. Ogenda okulaba ng'omwana ava ku kizimbe agwa nga takyalina kyazzaako, naye nga ebyo byonna bitambulira ku kusuula ki? Kusuula nnono. Tomanyi bwe babuulira jjajjaawo nti mazima nafunye omulimu egindi, sigenda kubeerawo okuvannyuma lw'ebbanga bwe riti oba myaka 2, ngenda kuba nkola emirimu egy'enjawulo, naye ngenda kukolera bweru wa ggwanga. Bajjajjange mukkirize ngende nkole, kubanga buli muntu aliko ekimufuga, aliko kye aliko wafukamira. Gwe bw'olabanga ng'obuliddwa ewantu w'ofukamira ng'ofunye ekirungi ne weebaza, oba wooloopa ng'ofunye ekibi ne weebaza, nowoloopa nga ofunye ekibi, ekyo kibi nnyo nnyo. Omuntu yenna yalibadde ne waatandikira kagube musango gutya, ate onagenda mu kkooti zino ez'ensi, osooka n'oloopa mu bajjajjaabo ne bakuwa amagezi butya bw'ogenda okukola oba ogenda kukola otya. Oteekwa okuba ne weweebaza ng'ofunye ekirungi, naye ebyo bannaddiini tebasobola bibagamba kubanga baba bafiirwa.